waffe Father wamu n'abatambizi boli nabo muganda wange era mukwano gwange omulodi w'ekibuga Kampala bakulembeze bannange mwenna bamemba ba Parliament Honorable Segona Honorable Bagala Mwanyinaze Honorable Kayemba Solo Honorable Katabazi ba mayors ab'ebitiibwa mwenna basebo ne bannyabo mwenna bakungubazi bannaffe mwenna abatuuze n'abazze tukungubagirako mwenna mikwano gyaffe na mwenna balabe baffe abamu beekanze bwe ngambye balabe baffe naye tetusobola kuŋŋaana bwe tuti bangi nga tetulina mu balabe ate akaseera k'okuziika omungereza kayita moment of truth njagala nnyo okubeera ow'amazima mu biseera ebyetagisa amazima basebo ne bannyabo wakati mukungubaga tusinkanye leero okwolekera mukadde waffe tukubagiza muganda wange Walukagga kitalo nnyo baganda bange olwaleero tulina kwogera bigambo bitendereza mukadde waffe naye nze sammanya personally naye namanya ezadde lye ng'oggyeko erinnya Walukagga okula nga tuliwulira basambi b'omupiira bwe nakula ate ne tufuuka bamukwano kuba twasinkana mu kisaawe eky'okuyimba naye ate Walukagga yali wankizo basebo ne bannyamo mwemba nabuddu ambasabe mwekubireko mu ngalo si kuwangula kitiibi kikopo kyokka naye buddu ebadde nga yankizo jakudda mu kisaawe kyaffe eky'okuyimba eno buddu yatuwanga abasajja ab'enkizo eno buddu gye wava omugenzi Amani basudde Semakula era mwenna bayimbi bannange abawandiisi bazanyi bakatemba mumanyi enjawulo basudde gye yalina kyanaku nti generation eyo bwe yagenda tukyalwana okujjuza engatto zaabwe Uganda naddala wano mu Buganda batuwadde nga bayimbi ab'enjawulo njogera bwentyo okuba tulina bayimbi bannaffe wano mpulidde essanyu bwe nnengedde mutabani w'omugenzi Christopher Sebadduka twalina abasajja nga Christopher Sebadduka balinga basomesa nga tekikwetagisa genda mu ssomero kikwetagisa kubanga bakutumye ku dduuka n'owuliza akayimba ka Sebadduka ojja kulwayo okudde waka bwekyo bwe kyali ne kubasudde bino byali byamagero bye tulina mu ggwanga lyaffe mwandibadde temutumanyi mwandibadde temumanyi singa teyali music ne bwe tuze okubagamba bye tubagamba tuddamu bidde naye tubiyimbyeko ebbanga Walukagga taze kate mumutegedde ndi mukulembeze bwesibye okumwa meya muze mumuwuliriza ekyennaku ennyo nti abayimbi ab'ekikolo ekyo bazze baggwerera kiki ekyatutuukako baganda bange bazze bakwata ku bintu bibiri ku kutya kwaffe oba ku mululu gwaffe ebintu bibiri lwati bakutaddemu kutya bazanyira ku mululu gwo ne bagamba tujja kuwaayo osirike naye singa Sebadduka yasirika singa obwongo bwaffe tebwaggulawo singa basudde teyasirika singa obwongo bwaffe tebwaggulawo tuliwo wano kiseera buseera naffe tutekewo ettofaali lyaffe nga Sebadduka nga basudde njagala okwebaza muganda wange Walukagga tewateekawo ettofaali eryo bino bitozo byogerako njagala okasoomoza mwenna abayimbi bannange abali eyo n'abali wano nange mulina obusobozi obwo kubanga tumanyi ezo talanta tumuziina ate ne bwe mutya okubatta mujja kufa ekyo temwebuzabuza you will die ekyenjawulo olina omukisa kati okusalawo ofudde ng'ow'ekitiibwa oba ofudde ng'omutiitiizi nze mu nyumba ya jjajjange oyo bajjati Aida Kyosimba Onanya walingamu bumoto bwe bakubanga akugolo otudde omubanja oyimiridde gwokola ki naye mu nyumba eya jjajja mwalimu kamoto nga babuwandisa ngalo nga kaliko okufa okutya nsonyi obuzira kitiibwa okutya nsonyi obuzira kitiibwa okutya nsonyi obuzira kitiibwa wano mu Buganda mumanyi kyekitegeeza ekyo basebo ne bannyabo obutiitizi bwo ziribeera nsonyi eziribeera kugwe n'abanabo n'abazzukulu
ate obuzira tekyetaaga kyamaanyi nnyo. Nelson Mandela yatugamba nti to being brave is not the absence of fear but the ability to rise above that fear. Okubeera omugumu oba omuzira tekitegeeza nti tolina kutya. Ne kitegeeza nti osobodde okuzalawa okutyako. Mutidde nnyo baganda bange, mutidde nnyo bayimbi bannaffe mwenna. Njagadde nkozesa guno omukisa kuba ndwawo bafuna. Kati ke mbakwatiriza njagadde mbibagande mugende nga mbibagambye. Nti Basudde yali muyimbi nga mmwe. Sebaduka yali muyimbi nga mmwe. Ne Wappa Gomba twalinayo abayimbi ab'enkizo. Wappa Gomba yewaaba omuzira Pire Lutaaya. Wappa Gomba yewaaba omusajja ow'amaanyi. Ndi musanyufu nti nkyamulabako. Ow'ekitiibwa ennyo Dani Mugula. Twagula tulabagana naye. Muli kyabugagga eri Uganda ate wano mu Buganda muli kyabugagga nnyo ne baba nafuyiza nnyo kyamalamu amaanyi bwe nalaba omusajja gwe nakula n'egomba gwe tuyita Lord Fred Sebata nga bamuzala yeggulu ne ngamba oh my God kubanga tebalaba kitiibwa kye muyina yeffe tukiraba yemmwe mukiraba baganda bange tebagenda kuwa kitiibwa nga wenzalaye ate tebakwagalako baagala credibility eyo baagala ekyo ekitiibwa kyolina bamale okisanyawo baba tebakyalina kye bakwetaaza. Twena twagala okuyimba banaye nze omu ku bayimbi abayimbiranga esente nyingi ennyo sina nyingi nnyo kati era nzuba nnyo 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 stage era abo abasajja batya nnyo okulaba nga ninye ku stage ekyenganda nkunga wano abantu ogenda ku show ya Walukagga naye manyi ti bwentuukawo awo COVID ajja kuddamu. Eyo yensi gye tulimu bibagamba nga museka naye bibagamba kuba nkyalina omukka okussa. Tukyali mu lutalo bassebo ne bannyabo. Nkiddamu olutalo tuliko lwakuggyako Nakyemalya Museveni ne babbi banne bonna. Ate ekyo tujja kikola mu ngeri yonna yonna eyeetaagisa. Museveni yemmwe mwamuleeta teyali waakuno mwe mwamalaganga n'ekkubo nti yita wano abaffe bwe muba mwasobola okuleeta omuntu we munayira bwe mutasobola kwekolamu mulimu mu ng'abantu b'Omuganda. Muganda waffe Waiswa akyogeddeko twagende Busoga nga bagamba ffe tuli tiiku tulinze mmwe ne tugenda eggulu ne tugenda Arua ne tugenda wa nga bonna bali tiiku abantu b'e Buganda mulina omulimu. Bino mbibagamba ne baana babanzise bajja kubayo bakyakulanye nga 10. So mwebereremu basebo ne bannyabo mwebale nnyo okutuwuliriza mwebale nnyo okuziikirako Walukagga era njagala bakunga mumwagire n'ebyo byonna byonna byakola basebo ne bannyabo. Basebo ne bannyabo obaka obwaffe nga National Unity Platform batuuse nyumizaamu ku makya ne chairman wa district ow'ekitiibwa Walukagga gy'ava chairman bwanika n'asindika okusaasira kwe alina emirimu gye tumusindiseko emikulu okusalawo n'etuukire ku lwa muganda wange. Sebe okusaasira nnyo Mukama atugumye fena atugumye naye atwongere amagezi atwongerera obusungu tunyiige nnyo tubone okugyako nakyemanyi.